Atumururate Kundagale Omunabasitani Alasiye Ngokute Bible munange narokoka kati ni muntu wa Katonda omanyi luli nakusanga nga ndi mulwadde nga nina ekiwunu nga ndi bubi kati mukama yanyamba munange kati naterera ntegola kati nsambira wakulunga janzi sirina ubugona kati kwe kusalawo kuba yalanyambye nga nyambye kinene nnyo ningamba tewali kirala kyensobolo muwa okujjako kubulira ekigambo kye ne kibuna mu nsi yonna ekyokola kirungi nnyo abantu bangi abetaaga okudda eri Katonda kyekituufu ge mazima kati mukulukiza muno nsonyiwa okubuuza walokoka sirokokanga nate nze ndi musajja mukatoliki okuva ku bajjajjaffe ne bataata baffe basajja bakatoliki kikwetaagisa era stili kikwetaagisa okulokoka n'olokoka n'okkiriza omukama waffe Yesu Kristo kubanga kati kusaawa eno oli musajja mugaga ebintu byakuwadde byonna na buli kimu kyotuusaako engalo era mukama yakuwaaki omukisa kati era kikwetaagisa olokoke oyatule ofuuko mulokole munange bwe tuli batuvudde mu nsi eno kati bino byonna bye tukola ku nsi bye bigenda okutweyimirira nga tutuuse eri muggulu ekyomukisa omulungi Yesu nange mumanyi era mukkiririzaamu kirungi nnyo ekyo naye kaakati mukama wange emirimu gya Katonda tugikola naye kati mbadde nkusaba kati ngaffe abaweereza enjiri ya Katonda ompeyo kasente aka katonotono kasobola okunyamba era n'entambuza bulungi ki emirimu gya Katonda bagamba bw'osiga ensigo eyo yennyini gy'osiga ku nsi kati ate bw'otuuka mu ggulu gy'okungula kale gwe kyogamba okera bukezi kubuulira ngiri nga tokoze wadde mulimu kazi amagezi genkuwa sooka ng'okole bw'omala okukola ate olyoka obulya ekigambo kya Katonda kyekintu ekisinga obulungi luli walina omulimu gwali okola ali mugundi mu bbaala aguvaako mukama wange omulimu ogwo nze nalaba nga gukontana n'ebintu Yesu by'ayagala ng'abantu bajja n'obuwala babukwatirira nange ndaba omwenge banywa buli kimu kibi nembireka nembyesonyiwa ogwo mulimu naguleka naye kalifunayo omulimu omulala gw'okola wadde si gwa bbaala naye ng'olina omulimu oguyingiza kasente okitegeera neyanziza nnyo omukama wange kati ngenda funayo akalimu nange mbeere nga nkeera okukola then olw'eggulo oggulo awo nga nsobola okukola ki okubuulira ekigambo kya Katonda kale se omukama wange kyengenda okukola naye ekyamazima mukama akwagalira ddala tomwerabiranga olina omusinzanga buli kumakya buli lwaggulo era nze mukama musinza nze ni musajja mukatoliki ndi musabi musaba ku Sande kirungi nnyo bange kale mukama akulembere awewa mujana waji maya naruwa waisha zarugoza kureta mazu kireda wange kiribedo ogwedda yebase yakazuka sawa zino kandawe ku mwana wange ogwedda yebase kori kayoshi mbuddeyo mujeba kale mwori kumawaka tukumyeho nayo gwogedde ozunga ng'ozunga nganzungawo wanyuse n'ozunga ekyalo kyonna n'osooka n'okimala amagulu bwana obudde ubagambye nze mbadde enzunga kati ogedde oliwa nze mbadde ku mulimu ogedde bosi wa ava wano ate ng'abadde amumanyi waze ate ng'akulabako oba embwa yakukomba ku magulu embwa teyankomba ku magulu naye kati nze wenva ku mulimu nga womanyi nsoka kuyita mu kiribedda yonna ninzija waka kwata n'omwana wo anta ava mu turo kati nze emirimu gya mukama wange giba giweddeyo nange mba nyina okukola ki kufuna kyenkola ekirala oba oyagala mbeera eyo okubanga mu mirimu giweddewo ofuna akala oyiribe akalimu gwe wagambye ffe tutuula kugamba gwe totuula nze sisobola kutuula kuba kati ewa emirimu giba giweddeyo nga tetunyuse muba munyuse oba olina okuyiriba walala mba nyina okuyiriba walala wenfuna akalimu awalawo kenkola nga nkakola naye bosi we yavudde wano dda
mukama wange ave wano Kiza ava wano era amaguru gegakamala kumutwala sawa zino ngakubuuza ngagamba mu kigaali wangangava mu kiga senamulaba Kiza tusibye ku mulimu n'abakozi talinyeeyo kalade ajja kulinya wano ewange kawungeezi Kiza ava wano ne mukyala wabaki naawe lwaki oyiga okulimba Kiza ava wano nze nkugamba sirimba Kiza tasobola kulinnya wano oganya ngu tasobola kujja tasobola Abeno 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 wanjinya Sibeta nanya Sibeta nanya bulungi badde nonya kumukulukiza ani amwagala nze bampita Costa naye tulina business gye twali tulina okwasaganya naye kati ndabye nga tajja ate kunkeberako ne ngaakanzije munoonyeeko business era nga bw'omanyi seetaaga gimanyi bintu bya business gwe n'omwami wange muyina bye mupulaninga bya business ate seetaaga bimanyi mwami mumpitire njogereko naye bambi bino byendiko biyamba mwe mwembi bw'omanyi oti oba taliiyo simanyo neekengedde toba nga oyagala kunnemesa bulemesa kwogera ne bala tolina namba ye ya simu essimu njikuba teyitamu kyova olaba nzize wano ewaka akati mukyala munange kankugamba ebigambo bino nga bw'ondaba wano yenze mukyala Kiza badde simanyi nti ewa Kiza waliyo omukyala akati okitegedde bw'obanga ozunga wano todda era seegomba mukazi yenna kuddamu kulinnya mu lujja luno kuba ekisooka kati ayina omukazi nina n'omwana kati mbadde nkusaba toddamu kujjajja nnyo wano mukubira essimu bwe bateriiko girinde mpaka lwenaddako bw'oba wali ozunga lulingo ojja n'oyingira n'okola by'oyagala ne weetala ennyumba yonna n'ogyetooloola kati tokiddamu abakazi bwe batyo babayiira asidi muzungira mu maka agatali gammwe mufune ku basajja kati nze ng'onjira asidi ndi mujjawo simanyi kuba simanyi kikyoli wuno zoowoza mbu simanyanga tulina bizinesi tozoogera simanyi kikyononyi buli mukazi gwa anajjanga wano gwe ng'omuyira asidi ng'omanyi mujjawo muba munoonya ki banaye mutuuleeko ewammwe abasajja baba babula mwesabire mubafune lwaki mutumalako emirembe nkugambye Kiza ava wano tolina byongakasa naawe Kiza tasobola kujja wano nkimanyi wakana nze mpakana tasobola naawe kati nkurageeko natondageki nkurage wali wano oraba zino nzijewa Kiza mpade mutwalo 11 nankatiriza nnyo nanyegayira ziwe mu kiga aziwe abakozi era bwenzi kutegwe soko baremu eri mutwalo 11 zibare kandabe gwe bakwese ndo gane kwatako sikuteeko zizo nkugambe bwazimpadde bwenzi kute zirimeka 11 nze nkugambye mukyala zizo zenyini katoraba 11 angambye zino sente za kuwa abakozi mukyala mukiga zino sente ziwo mukiga nimugamba nja zimuwa nenewunya okubanga akwadde 15 nutakwatako yadde neki 10 gwe nga womanyi nga we nkumanyi ku sente lwakuba angambye ezo z'abakozi nesinga angambye nguzi z'abadde zireetedde gwe singa naye wutidde ebisoda ebikeeki singa byarasedda lwakuba ansuubiza ekirabo urugogo ansuubiza ekirabo kyagenda okumpa ku lwakuwagira kabaka kyovara basizikuteeko insanyuse ningamba mukyala abasajja abagaga balina amagezi nnyo ola alina amagezi agenda kumpa ekirabo omusajja alina amagezi era mukama wange alina amagezi kubanga ddala yagenze n'akiraba tiwanakuwa zino sente n'atakugamba ekigambo kyonna tajasanga nga nja kusanga ng'oziridde ate nga sizange ola agenda kumpa musajja muganda wa mazima era mukama wange yebale nnyo amagezi gayina gwe tonakatuukako nze nga baja kimpa aje kikuwa naye kati emitwalo zino sente nyingi kati kosubira ekirawo kisinga wano weekiri kasooka
Mujalo ogenda ochuka. Nze nachuka de lwakuba gwe tokiraba. Nachuka. Ate mbadde nvumyeyo nekyemisana to oba tugende tudye. Banne mujalo. Nze nachuka nakora kuba gwe to nansegera. Nze kyendaba. Je tulaga ndabayo. Tugenda tumekete kutoke. Tugenda tumekete kutoke jayidda. Ono ngenda yebasate njale muruma. Oraba emere yayidda. Kino kika. Mbadde njagala mwami kiza kyekyoka sikuyinaako buzibu. Kati ekisooka taliiwo. Ekyokubitoddamu kujja wano oba omwetaaga ng'owulira omwetaaga oyagala kwogera naye. Linda essimu yeddeko we bateriiko omukubire. Likayo ddiya. Kwesta ngasabise okukulaba. Nze nsiize ku lukizaga nkunoonyeza. Nga gyendi. Ngamba wayi kankunoonyeze ddala mpaka ewaka. Kale nyawo toyingidde mu nnyumba. Mbadde nkyabuuza naye. Kiza. Wangi? Akamanyiro nga kasuse. Ate kamanyiro ki? Otandise n'okulagiriza abakazi bajje ewange. Wantukola naye bizinensi. Bizinensi kijje mubuuza gy'atayogera. Bizinensi badde yange era nga alina gigamba nze. Nze mukazi wo seetaaga kumanya. Kwegamba wano munju siinaawo makulu. Seetaaga mmanya bizinensi yize mwogerako. Kale yakutandika kungobya abakasitoma. Bakasitoma baaki? Ebiringa nabyo ku bintu byengula kuno ku kyalo. Ebiki? Mapoloti, mabaala, biki ebintu bwe bityo. Ozisuubula n'ono? Bano bwe bankolerako emirimu nabo. Kati obadde kye kimulemye okwogera. Tolina woofiisi gye balina kukusanga. Ate essimu ebadde teriko nga balina kunnoonyeza waka. Essimu omugaso gwayo ki? Lwaki oba togikyaginganga bw'oba obaweddeko? Kati mwogere nga mpulira. Amakwesa tudde ku bizi. Wamanya bwozo nosonyiwa kasita gwe mbadde nnoonya mulabi. Kakati liru yabaluse yakutuse. Kakati nze kye mbadde ngamba otuukirire bosi wange oyogere naye. Nze nkubulire bw'ona omutuukirira n'oyogera naye ajja kukkiriza. Kubanga ennaku zino ali bubi. Yeetaaga ssente. Naye n'omutuukirire gwe kennyini n'omukuba akalimi ajja kukkiriza nze nkubuulira. Yaweddemu ekyo Gambye yaweddemu ali ku bagita lasti. Kati ali ku lasti. Kosta. Liru weyitamu eyo tugenda kulya ssente. Kyovulaba leero zizze mbuguumirira n'ezijjala omuliro. Era nkulaba obuguumiridde naye kakkana maama omuliro gwe gukendeeza. Nyabo mpola mpola kiki? Kika naye nga byebyo. Mumaliriza. Ate nkusiimye tukube ekikopo ekyo kiggwe tulye ssente. Webale musiima yitawo oyingire mu nnyumba nyabo tuwulidde ebibyo ne bwogenda. Yitawo. Yingira mu tumaliriza bizinensi. Ja tugende mu nnyumba. Kamuwereke katono mukomi wali. Nkulukiza kati oba okola essimu ojja kugizaako. Baby tonkaya nyabo genda. Tweyanziza gwe tulabako gyanga. Naye banna. Amba tugenda kuba tuwulizira ku ssimu. Ngira mu maka agatali gaabwe gasira bulorogezanya n'oddawa. Yingira tonkaya nya tugende. Bwana yamba pesenti. Mama nyawo. Nyawo. Ate sente za ddala. Sente. Umwana sente yazijjawa. Munanga ate yazifuna. Nazifunira ddala. Anange. Omwana akozese. Senga nonso. Je bareko nyawo. Munange nze bampita Maxi. Brother Maxi. Kati mbera wano ku KIRIBEDDA. Ni musajja mufumbira naye nga nkulidde wanene. Naye omanyi kuba wandabako ku bbala lya mutabaniwo eri wansi mu KIRIBEDDA. Kati naye ebyo nabiwumulamu nalokoka. Nafuuka omulokole kati byonna mbyesonyiwa. Oba nalaba ekitangaala nafuuka mulokole munnange. Oba nagenda okulaba ng'ebibeera eyo sibisobola.
nenfuna ekitangala kati ntambula mu KIRIBEDDA muno nga bwe mbuulira ekigambo kya Katonda nga njagala buli omu ategeere Katonda yaani. Kakati kati wano bw'oba okkiriza nsobola okubuulirira mu katono kubanga ekyawandiikibwa mu Abahebulaniya omutwe gw'e11 akanyirira k'omukaaga kagamba tera awataba kukkiriza tekiyinzika kusiimibwa kubanga ajja eri Katonda kimugwanira okukkiriza nga Katonda waali tera ye mugabi w'empeera era abo abamunoonya. Kakati namusoke nze njagala okkirize Katonda. Bw'okkiriza Katonda asobola okukolera bintu binene nnyo nebyotalowooza kuba Katonda ye buli kimu. Katonda yagaba, yalina ekisumulizo, yasiba era yasumulula. Kati bw'omukkiriza buli kimu kyonna kisobola okubeera munange. Katolaba otunda maana mutabani walina buli kimu njagala mukkirize Katonda ebintu byamwe byonna biterere kuba Katonda kyakuteko kyataddeko omukono gwo gw'amaanyi kivaayo bulungi nnyo. Sente ojja kufuna, buli kimu ojja kufuna, ofune n'emikisa. Buli kimu ekikukwatako kyonna kigenda mu maaso. Naye emikono ng'ogireeta nnyo eno gikomeeyo nkola tewali buzibu tofaayo. Naye mbadde nsaba okkirize kwatuze naawe ofuuke omu ku baana aba Katonda. N'okola ki? Kasita okkiriza Yesu Kristo ng'omulokozi wo. Obwongo bute bukola? Bannange mulekerawo ate okutumanyira nga muzungu onja tuzeeki. Senga namusoke bw'okkiriza Katonda tewali kirema buli kimu kiyinzika. Kyova olaba mugwe eddalu ebyo ebintu bye weesibako ani yabiwandiika? Kitaawo oba jjajjaawo? Era nsaasidde nnyo abakuzaala ndi bambi bali abamanyi baazaala omwana naye ng'oli muguwa ddalu obwongo bwagenda dda. Kishinga olekaaga ne Pulosi kambuuze bino ebima bimweteekako byonna tebibamenya? olwo singa mbadde ntaddeko n'ebyomubulago oteekako ebima n'obeera ng'embwa. onvuma kizza. Si kuvuma kati laba kino laba bino by'okutte byonna bigenda ku mubiri gwo. Buno buntu butono nnyo ssebo singa mbadde nze nanze nonsanze neetonyeetonye ogamba kale naye obwo tuba tunyuma gwe tondaba nga ndabika bulungi nga mbitadde. Ate waliwo ekisukka naawe. Siyaleka naawe omanyi bwe mbeera nfaanana mba nkyuseeko sebo nga namatunyenyambu eti. Kale kambyesonyiwa ebyo kasita temubissa ku ffe kyova leero omusajja ye asigala musajja. Naye ng'ogamba oti ogenda sawa mmeka? Noonya ebisomozo by'emmotoka yange sibiraba wabitaddewa? Okabeddeko mu kisenge kameeza. Ate keberawo ntya? Nze nkebedde bibeera nga tebiriiwo ate nagana okujja ebisomozo byange ebibeera ebintu byange mbiteekawo njagala bikole ki bibeere saawa kuwanyisa bintu byange mbinoonye nga tebirabika. Naye naawe oyomba. Ate kuyomba ki? Gondeetera okuyomba ate nga nze si musajja muyombi. Ani atali muyombi? Gw'oyomba buli kaseera n'akataliimu kakuyombi. Yankugambye ebisumuzo mbijje wansi n'embiwanika kameeza. Pulosi ne lwaki tonjiga? Olaba gojja ebintu byange bibeera gondeetera okuyomba ate nga siri musajja muyombi. Oluusi mbijjawo ng'osudde na bisuula awo n'embipanga we birina obeera. Naye era sitiiru nakyo nekikuyombya. Ekisumuzo nkisanze wansi nkiwanisa waggulu kikuyombya. Olabika gwa bisudde n'obisanze nabitadde waggulu. Nga nkugambye nti nabijja wansi n'embiteeka kameeza gwe n'ongamba nti nze nabisudde. Wabula mpulira ontamizza okuyomba. Olinga omukazi gwe wawasa gw'otayagala. Ate nga lwaki sikwagala? Anti oyomba obanga agamba nti nyombe atambula nviira agende. Nze mpulira ontamizza okuyombako. Tubiveeko ebyokuyomba genda mu kisenge kameeza ebisumuluzo weebiri. Nyabo oyagala nze situke ngende mbyereetere gwa omaamiddewo ki? Bannange togenda kudda mu kisenge. Genda obindeetere era nze mu kisenge nnoonya ebisumuluzo ebyambuze dda ate nga gw'omanyi weebiri. Kugambye biri kameeza naawe ndeka mpummule munnaakatuula wano. Kale sigenda kugenda bino nagenda obindeetere wano.
wabula mpulira ontamize Fugabbi gwe buli kaseera obeera oyagala buli kantu nkolera kino gwe buli kimu oyagala nkikuleetere tosobola kuddayo mu kisenge tosobola kuddayo nono na bisumuluzo ebyo Fugabbi ki ontamye naawe gweoyeyombya buli kaseera gwayomba gwalimu okunjika ate ogenda ng'otolotooma abakazi simanyi kye baagala n'obuntu obutono bumulema okukola talina kimirimu gyakola waka giri awo gimusumbuwa gwe obwongo bwo tebusobola kubuulira nti ebintu by'ogoberera si bibyo ate bitya gwe bw'obisoma obulungi bw'oti olaba nga babiwandiikira nze ekitabo ekyo ky'osoma nali nkisomyeko nkimanyi okuva ku ntandikwa kitegezo kati oli mulokole wayatula dda nze sigwa ddalu nze nzikiririza mu byange byemmanyi muno nooza lubaala atali wammwe njagala nkubuuze njagala ombuulire mu ebyo byawandiikibwa oba waliwo ekitabo kye baawandiikira abakiribedda baawandiikira Befeso Bakoliiso Bebulaniya abakiribedda tetuliimu mulimu ekitabo ekyogera ku beakiribedda olyoka ojja wano ng'ongamba mbu ekitabo simanya Yesu yawandiika ekitabo omwo temuliimu Kafeero kye yawandiika wadde Kiggundu wadde Nsubuga abalimu mulimu ba Pawulo omutume mulimu ba Davidi mulimu simanya baani ba Peetero abo ebyo bintu by'abazungu fe abakiribedda tetubimanyi nze nzikiriza mu lubaale kubanga lubaale wange antegeera nze ne bwe musaba kyakimpa bwe neebaka bwenti ng'empewo ziryoka zijja ku mutwe gwange kibuuka omumbaale kiwanuka mukasa muso bonna nga batuula kuno nga bambuulira eddagala ly'embanoga n'okujjanjabisa abantu nze ba Peetero tewaliwo yali andoosezza kuba tebamumanyi amazima go bwe nkubuulira ekigambo kya Katonda tuyinza okusiibaawo kuba togenda kkiriza nze era sisobola kubikkiriza kubanga mbimanyi nti ebyo bintu byabwe abazungu naye omulimu gwa Katonda era mulungi kuba bangi benkyusizza bakyuse babadde balina empisa mbi benda bakola ki n'abasinga bakyuse era mbadde nsaba kubanga gwe tobikiriza bulungi naye si kibi kusiga ensigo kati kusaawe no kuba bagamba ekyawandiikibwa kigamba nti ensigo gy'osiga ku nsi wano ate bw'otuuka mu ggulu gy'otandikirako okukungula kati mbadde nsaba bw'oba olinayo kasente akatonotono ompe omulimu gwa Katonda gugende mu maaso oyagala nkuwa eki sente nze namusoke zenneekoledde zentuuyanidde nkwate enkuwe mukulu bw'oba oyagala sente keera ku makyokole nga nze bwenkeera nenzija wano nenkola ekibanda sisabiriza wabula nze ndi mugabi nze ngaba nze siri mukodo namusoke ekirala nzikiriza era nkimanyi nti Katonda gyali ne wano yankuumiddewo kati kyoba okola genda ofune akaveera wali nkuteeremu ku manda nga ga 10 ate ge gananjogezaako nti munaye nawakanya Katonda nagaana okukola omulimu gwa Katonda senga ate omusumba ngende n'obuveera bw'amanda tekisoboka naye ate kiki tasoboka tewali buzibu bw'oba obadde oyagala sente nsobola okugakuwa n'ogenda amanda n'ogatundayo n'ofuna sente naye nze sente yange gye ntuuyanidde simala gagigaba kale neyanziza nnyo neyanzige Katonda kuwa omukisa naye kaneeyongereyo bambi webale nnyo webalire ddala tuuka bulungi naye abantu beera ng'obabuulira nti nno ekitabo kye tubasomesa babiwandiikira Bebulaniya ye bannange sente zino ziriko ki bannakazikwatako bwe nti ng'omuntu atuuka njire nzitwala eka buli lwenjira bwe nti wabaawo omuntu ajja kayine kano kawuzambo nsigo siga ku zange genda osige kasooli